abasebo ne banyabo tubaniriza we twakoledde eno bukunja bukyaggwe obuyikwe twagala balaga engeri gye tutandikamu eddaawulo mu disetinga mubeereeko nga we tubalaga steps zonna zonna paka we ziggweerayo. So ekyo kyetuli mu kukola kye bayita okuseetinga. Feezi yaffe esooka ebeera ya kuseetinga, feezi eddako ey'okubiri ey'okuzimbako steps ng'ezo we muziraba kati ligenda beera lya step 3 era ng'eddaawo lyaffe lino ligenda beera lya half terrazzo half granite. Akakati granite waffe eyo gw'olengera gwe tuli mu kusaako adensivu oba olina omusaako adensivu asobole okukwata obulungi aleme kuta na kudoodooma. Then kakati bwe tumala tukoonakoonako nga bw'omulabaawo nga tumaze omutuuzaako omusenyu gukyali mubisi bulungi tutuuzaako ttooko eyo ne tugikoonakoona neekwata bulungi. Kati ezo reiza zo tuba twazitaddeyo dda kati awo nga tuzaako kuba pulasita waffe nga we mukirengera. Kati mu katuli ako kolaba ako kalina okuba nga kagazi bulungi kuba ke kasemba we tuteekamu omusenyu omutwe ne gutuulamu. Kati awo ekiddako tuba tusaako katalazo kaffe era nga tusoose na white oyo gwe mulaba kuba ziri step 2 eya white n'eya bulaaka eri ya granite yo tugimaze. Kati granite yasooka waggulu white n'addako black yasembayo wansi. Bw'oba oteekako terazo oyo olina omekinga sure nti amazzi gakomawo eno automatically singa enkuba ebeera ng'etonye. Ebyokuzimba byonna nga tubimaliriza tutandika kye tuyita grinding. Yes, abantu abasinga babeera batya bagamba nti enze gyembeera teri masannyalaze wala nnyo mu kyalo ekyo si kikulu fooba obeera wa oba obeera Katonda gyassa ebigere ne tutuukayo ate ne tukola watuyina mashini zaffe byonna tujja nabyo gwe teweeraliikirira oba eriyo amasannyalaze oba teri. Kye tuba tusigaza kyokka kyakuteekamu ogwo omutwe gwaffe nga mugulaba mukale akatuli kaffe ke twaleseewo bwe tumala tugukuba biriji ne gubeera ku layini then ne twoza ne tupolishinga omulimu gwe gutali gulabika nga guba guwedde. Eyeetaaze services nga zino tukubireko ku namba ya fao gy'olengera oba tusange ku TikTok, tusange ku YouTube, tusange ku Facebook, tusange ku Instagram na buli wamu social media ndo zonna zonna weetuli mukama bawa omukisa. Talazo Solutions Uganda. Feba kafulu bokola talazo nga tumuteeka mayumba, mizikiti, marwaliro, masomero n'ebifo ebirala. Tuzimba amalaalo nga tugasaamu talazo oba granite wamu ne tiles. Birungi nnyo era nga biva mu nsi nga China, Spain oba Italy. Tusangibwa e Nakasero ku Market Square oba tukubire 0701 800 3970.